Unakula gulo walewa mantawaka nido kuingire ensalo ya katuna urukuwa watetu wanabao kukanya kumitendire mitufu abantu wa ingira no kufuruma Rwanda okuja kwe moto kezebi ya maguzi binono bibita nudawa waka mluchukole guwa ngurukuru okwe buze kitufu kubia kanyizi duwa kwa mkugulawo ensalo ya katuna banunga bakule mbeduwa mnampala udo ulufuga ya government mpalamenti John Baptist na mbeshe bategeza ndiente seka nyeze zibeira wo okuve ensalo ya nuru ya garuwa wo mbili kumina muenda as people would want to travel across the border, there are again restrictions. We don't know whether it is partially open, whether it is only restricted to cargo as an essential. Since we have taken a maso to serve the Abana Uganda, but we have to tambara maso. Kuba to inzatuga abantu border and zigule ngabantu tebakirizi wakusala. Tumanyi omugaso gwa border. Okubanga gufacilitating obanga abantu basobola okutambula okusala n'ebyamaguzi ebize bivayo bibaddenga mu buwandiike kyokka mu kugulawo oluvannyuma lwa mutano w'omukulembeze w'eggwanga Jeno Muhoozi Kainerugaba olugaba ogenyolako mu Rwanda ku nsonga y'emu obukwakkulizo n'ebyakkanyiziddwako ensala eno okugulwawo tebyategerekese some goods to enter and some not to enter because all the discussions are not on pen and paper. Abaka bagamba President Yoweri Kaguta Museveni ne Paul Kagame wa Rwanda ebeba olukuggala ensalo eno ng'okuwamba bannansi ba Rwanda ne Rwanda okuketta ku Uganda tewali bubonero bulaga libyagonjoddwa formally tewali w'okubuwandiike bulaga so kizenga kibeera kize kibanga yenkola ANC za Fezne za East Africa twatu inebitufu nebizibu ne Tanzania recently Kenya recently nenga abantu boogera boogera so ne mungidi yemu boda yaguddwa biki bigambo tetunaba kutegeera boda ya gudwetya kiche kyali kiganye kiso kimaliddwawo kitya naye twafunye bufunyi bigambo nti boda gudwa mukasera kanonga nono ensonga eyo lero ensonga eno tutajituke kumfete kumanya ddala ensonga lwaki eri ku mutima gw'omukulembeze oli era bwe tujjo kuba era ng'ebintu badde biyingira nga bitaimira mahughes bigina kusigala nga biyingira naye kyeyagulidde kyokka bintu naye abantu tannaba besiga obwesigwa tewali wakati w'ensizi n'ebbiri ensonga lwaki bagiggalawo batekakoba nga bali bagamba nti toyita wano ku lw'ensonga ze bali baba bantu kati ne boda baba nga bajjuguddewo balina okuddamu ne banyonyola abantu oba ensonga zirizaavaawo oba abantu tezaavaawo kakati ffe nga Palamenti kuba abantu batubuuza kiki ekigenda mu maaso Katamiko mkuza uchikuru guango lukuru, Anita Amongo kwa sinzide. Nalagira ministro wensonga za mawanga guvanyo wa Afrika, Rebecca Itwala Kadaga, okujo kunyonyola mbutongole biatu kiduako, katuno kusolo kugulua wo. To the country, on the realities on the ground. Because whatever we are hearing is on hearsay. Let's have a comprehensive statement on that. Wabuzi biderero ngo mwendo gw'abantu abakasala okuva ku nyuyi zombi ku nsale katuna bali asatu mbabiri nga bangi ku bano bavuzi ba motoka ebitambuze ebyamaguzi ne bannansi ba Rwanda ebyakwatira kuno yalejja naddala abakolera ku nsale eno okuli nga bangi ku bano bavuzi ba motoka ebitambuze ebyamaguzi ne bannansi ba Rwanda ebyakwatira kuno abantu bajja musole sole wabulanga essuubi ly'okweyongera we liri Ndetaka chinji de kati funa bantu binja karabamu abazaru lebaraza Rwanda mwenu shanga abo kugura ibintu bari bindi konkati bari batarimo utujide kumpeo nge moto kebisabaza ebyamaguzi biri 13 bye byakasale ensalo nga munana ku bino bivudde mu Rwanda okudde Uganda songa bitano bibadde biva Uganda okudde Rwanda Yuda Musisi ne Catherine Namgerwa BBS Refina Ageesigika Abatembeya abagobwa ku nguudo z'ekibuga Kampala batadde abakulembeze b'ekibuga kuninga okubasalira amagezi okubategeeza